Wanirisa kubu kanyomiru kafe. Akachi no baddo chimanyi wano ku KTV. Nekweba so kubango jie kumirako. Nekumurundi guno. Nutuko mye uku nsonga ya Kasasiro. Wana mu Uganda. Achatu kubye nduru. Kumurundi guli. Nakula gensa ya Singapore geri jie chikuwa saganyamu. Nyolu waleno sikiriza. Nkutuwari munse ya Sweden. Gene sangibo wali kulukaruru wabulaye. Ngabo Kasasiro. Bamu labange chobugagge cha zabu. Eranga bo. Sichi zibuchi abwe. Onebuza. Bari ya murie. Mbwe kuchosibwe guli. Uwomula nabo. Bamukolamu amasanyalaze. Atensi geekozesa. Chokanga chino tebachi tandise jo. Uwomula chata andikibwada. Okufira dala mwaka gwalukumu rendan sanfu. Kabiberebi moto kabia njini ebikozesebwa. Bikozesa bayo gas. Kosanaga amasanyalaze. Agabe ilakafude mukasasiro. Gwomulami wake TV. Nzikiriza kutegeze. Nti Sweden yokuwa ukanako nensendala. Yekiriza nekasasiro. Okuva mu nsendala. Ndoza singa siwala. Ngatuchi abo na abonano okumuteka. Ndoza nafeno jetuani mtute. Oyenso bite byo kusakiriza. Na echi okulabi lako. Ezimu kusensi tuwala yo Kasasiro. Mwemuli nensa ya nowe. Ngaboji babela ba mwevu mira. Atense ya Sweden. Emwenyu mirizamu. Ebyu makasasiro no ja processing ibo. Okumuja mwa masanyalaze. Bulitani ya Kasasiro emuna akatundu kamu. Obasi ite kilogramzi. Lukumi mwichi kumi. Bazifuna mu dola za Amerika ezwe dala na musatu wetuziza mu za Uganda je mitwalo 15 ngobala kyoba tewera bila titani emu elimu kilogram ziru 10 kati mwaka gwa 2014 Sweden yakiriza tani za Kasasiro ezwe dala milioni 2 ne kitundu okupa mu nsa ya Norway kosane Ireland olondo ne Bungereza bwetyo ne processing omukola mu ebintu ebirala ngo kukota deno okumujja mu amasanyalaze olondo no Kasasiro Sweden yamufuna mu musimbi ogwera dala milioni za dola 10 nga wetuziza mu za Uganda bwebumbye buya dala bisatu kaga mu musanvu mu milioni 10 kaga mu satu mu mitwalo 9 era mu buli bife byolukale ensene ngereje yagala mu Kasasiro yateeka we bifo Kasasiro ono watekerwa tekerwa bulungi gwo mulabi wa KTV buli mwaka Sweden efulumya tanzi za Kasasiro ezibule ya dala mitwalo 2 mu 2 okumanya ngensonga zino ezo kuchusa Kasasiro ne bamujjamu ekintu ky'omugaso baziteeka kesira okuvira ddala mukenda gate zezenjawulo ensonga ya recycling zezimu eziri kalichulamu yabwe eranga zisomesebwa mu masomero kakati gwe bakuwuliranga wevuma Kasasiro munnange baba tebakutegeera obeno tulituukayo ddi asigadde Professor Branch Rangwa KTV amalindirire.